Sabagalwa balonje tubaniriza nate anti munange tuli mu mwezi omujja twaingide dda omwezi ogwo kusatu era nga nkibagamba nti olwaleero luli lumu mwezi ogwo kusatu mwaka 2024 munnyaninga oliruda wa okola ki fo wetulinyo butereva okubanga tukutuusa kama ulira genja ulo munange wona tuguwawo entertainment news serebo yakoze ki munanga akola ki byona byona tubikutuusa ko banga wetaga okumanya ebikwata kuba celebrities obo aba Uganda sports tugwayo tugenda music industry ne tukuwa ate ne tubako mu politics nayo ne tulileta munange wona wona tubawo mu nsonda zone zenjawulo okubanga tukutuusa ko byona byetaga okubanga otegera naddala ebigenda mu maso neno mu ggwanga Uganda yes nenge sawa yakakati munange tuse na maulide agafa monsike yebio bufuzi obojite politics chifana njola bao chomwana mwala amanyidu wanga kemijisha Sharon Sharon ono wumani kansala wewandege ya ninge sawe wenjogerida maitile gete tumanyi aliruda wa kati wiki namba eweze wedu Sharon ngate tumanyi wali Sharon natena nyo kweita kemi era abasinga obungi bamuyita Kemi ninga ye Kemi Jisha Sharon era nga wenkugambye nti woman councillor wewandegeya era nga mukyala eyajira ku tiketi eya umbrella obujite ya National Unity Platform neyinga kati wiki namba Sharon ono yabuziwawo lwali lunaku olwokutaano ewiki ewedde kati esawa eno wetwogerera wiki namba eweze nga teri amanyi mayitirigo Sharon gwenjogerako maama ayina abaana basatu era nga abaana be bano omwana asooka tutegedde ko nti ali mu kibiina ekyomusanvu obajite P7 omwana owookubiri ali mu kibiina kya P4 obo kiyita ekyokuna ate Bambi omwana asembayo owookusatu ali mu baby class kati abaana bano esawe no wetugerera bamaze wiki namba tebamanyi maama waawe aliruda wa era nga kigambibwa nti okuwambiwa kwa Sharon oba okubuzibwawo kwa kansala Sharon tekize buzi nti aludde ngafuna threats oba jito kutisatisibwa nga kwegamba afuna waliwo amasimu agamukubirwa afuna obako obwenjawulo nga bamutisatisa naye nga omanyi omuntu eyeesalawo n'awaayo omwoyo gwe n'obulamu bwe nti nja kukolerera abantu ate naddala nga mwana wankyukakyuka y'oba omanyi kyekitegeeza ye bw'aba yasalawo n'agamba nti ngenda kuweereza abantu teri kimutiisa kazibe sireeti zitya kazibe kutiisatiisibwa kutya aba yanywera n'asiba nati nti ekijja kijje so okwo kumutiisatiisa abadde atiisatiisibwa naye nga yeesalawo n'agamba nti nnina okubanga nkola kubanga kyeneeyama okukolera abantu ndaba nti onnaku olwaleero omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform omukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine avuddeyo onnaku olwaleero n'ayogera ku nsonga eno n'agamba nti bannange nti mu butuufu ebintu bingi ebigenda mu maaso neno mu ggwanga ninga tetulina kusirika agamba nti kansala akemjisha Sharon maama mukyala ayina abaana nti naye kati wiki namba tetumanyi gyali tetumanyi aliruda wa agamba nti ebikolwa nga bino ebyokubanga babuzaawo abantu nti kireetera kikosa famire y'omuntu oyo nti naddala fumintirizaamu ku baana b'omukyala Sharon abaana abato nnyo kati abali mu myaka emito beebuuza maama aliruda wa buli kaseera maama yalagawa kwegamba nga ne answers teziriwo agamba nti kino kyaffectinga abaana psychologically abali mu masomero ne kibanga mutufu abaana kibaleetera okubanga ne bebakola tebategeera nti si baana bokka nti nebe famire era agamba nti famire nyingi zikoseddwa mu ngeri ng'eno famire nyingi ezikoseddwa mu ngeri ng'eno nga bamaama bataata abaana baabwe babuziddwawo so agamba nti bandibadde basaba bekikwatako nti omuntu naddala katukabe kale katugambe nti Sharon nti wabanga ayina kye yakola bamuproducing mu kooti bamugureko emisango egyo gye yakola awozesebwe
Muguba gumusinga, asa avinge, tifamire yete gerenti, mama wafe, muwala wafe, uwa mchala wange, uwa mganda wafe, yakolo musango na guno, katigualimu mkusa avinga. Ntina yebu abeda justi mbira angabuzi nwezi ti, umutawuzi duwao, tebamanyi nsonga chi, teri agamba ntifaba muina, teri chi, ntichiri etera famire kubanga erimu matiga, nokwela likida, kwe gamba na emirimu kubanga zigotana. Ntinewe womanya nti omuntu wange, alimu kitundu kino na kino, eba mvuna nali ku musango guno na guno, oterera yadenga mu butuufu tosobola kuterera bulungi naye at least oddamu amaanyi n'ogamba ali ku musango guno gwe bamuvunaana leka yeewozeeko bwe binaaba bigaanye asavinge era oba okimanyi nti ali mukomera asavinga omusango guno na guno nti naye bino ebyokubaawo ngo jasogeesinga oba ali gundi oba bamukwatira gundi oba kino nti bambi kireetera families okubanga bambi zibeera affected mu ngeri emu oba endala kyasabye nti bannange nti abali mu buyinza ebintu nga bino bikomenkerezebwe musamoni ng'omuntu ategeere wamunaawa musamoni nze ajja kutegeezaako ab'enganda oba n'abantu oba n'abanakibiina nti munnange bampise wano eno ku poliisi nyina omusango guno na guno we mba sikomyewo munoonyezaako ku poliisi wano ne wano nti naye bino ebigenda mu maaso nti mu butuufu omuntu ne mumukwata abantu ne batandika okunoonya tebamanyi gye bamunoonyeza tebamanyi ali ludda wa kwegamba famire n'ebeera mu matiga n'omuntu ye yennyini n'abanga buli omu amweraliikirirako ali mu mbeera ki ali ludda wa so agamba nti ebintu nga bino bikolwa batiitiizi tinaye obanga toli mutiitiizi ebintu bino tebandibadde babikola bakole ebintu ebiri mu bwerufu oba omuntu yazza omusango lwaki buba mubuzaawo mu ngeri etanategerekeka mumusamo ninge ajje oba mujje mumukwate mweyanjulire ategezeeko ab'enganda nti bannange bannonye era ku musango guno na guno naye nti ebigenda mu maaso si birungi ate tubadde tuli awo tuwulidde nti omukyalo ono amanyiddwa nga Mire Naluwenda oyonga muweereza wa Bwakabaka naye tutegezeddwako nti yawambiddwa abantu abatanategerekeka era mbu yawambiddwa ku mudumwa gw'emmundu n'atwalibwa mu drone n'essaawa ya kakati mbu bamujja ku kaduuka ke n'essaawa ya kakati tebamanyi ali ludda wa era twebuuza bannange biki ebigenda mu maaso aneeno mu ggwanga Uganda naye nga kyonna kye kiri tujja kusigala nga tukola ki tubibaleetera tujja kusigala nga tubibawa bisinga tunaaba tulina kye tuzuddewo naye nga ebikolwawo ebityo tusaba nti munnange byandiba nga si birungi kale si birungi sigamba nti byandiba si birungi era nga bekikwatako balongooseemukwa ku